Butelevu kuoliko Sol TV nera nkwaniriza ekyalero nkubuuza ko nti wasotya nyabo sebo eyekumide ku munyo program omunyo ku macha egenda maaso amanya zetu simapolo kulabika nti nkutwala musawa ebyobufuzi nebyokulembeze ate tunule ku nsonga nga bwe zibadde nga bwe ziri ate tukukubire tochi nebwe ebyo betulowooza byebi najja mu maaso awo nga mu igwanga Uganda twakamala okulonda actually twakamala kulonda obukulembeze ku mitendera egy'enjawulo abakulembeze bamaliriza okulayira ku levels ez'enjawulo ate awo wenyini wensinzira mu ntandikwa njozeyoze abakulembeze abalayidde olunaku lw'eggulo jogera ku Kampala Capital City Authority twalabye ba councillors ne Lord Mayor okuli ne Deputy Lord Mayor olunaku lw'eggulo nga balayira bakuba ebirayiro byabwe kulabika nti bakulembera ekibuga Kampala mu myaka 5 ejiddako muyogeyoge banaffe ba councillor ba Lord councillor muyogeyoge yoga owekitiibwa Lord Mayor yoga Deputy Lord Mayor n'abakulembeze bonna eruddeeyo 5 mwena abalayidde olunaku lw'eggulo kwotadde n'abakulembeze ba gavumenti z'ebitundu abazenga balayira wiiki ewedde ne wiiki eno yenyini wetuuse eyo muyogeyoge neera mbajjukiza nti bwe mu layidde oba bye mukubye ebirayiro byabuweereza ate mutandikirewo mutuweereze okuwanika Bayibuli nakyogedde era ngenda kuddamu okyogera olunaku olwaleero nti ezo Bayibuli ne Kurani ze mwakute ne muwanika waggulu bitabo bitukuvu muteekwa kumanya nti oboolyawo bw'okola ekyo kyennyini ekyawukana nekye wayogedde ng'olayira wandibanga kikolimu kyennyini ate mulimu n'okuba nti ojja kubanga otukuze bubi nnyo ffe abakkiririza mu bitabo ebyo abakkiririza mu Katonda kale muyogeyoge bwete bwetandise program amanya zetusimapolo olunaku olwaleero tujja kuddayo tunulire embeera nga bwe yabadde mu kulayira actually mu kulonda speaker ne deputy speaker wa parliament esiga nno eryokusatu ku masiga asatu agakola gavumenti lyakakasizza nti lyo limaze okulabika nga litebenkera omukolo gwabadde ku kisaawe Kololo tegwabadde mukolo mutini twasooka n'omukolo gwa president executive nebaako omutwe nefuna omutwe tulindidde okulaba ekiddakawo maaso nayo executive ebeerenga eyonge enywezebwa president Museveni nga amaze okufulumya olukalala lw'abaminister kwotadde ne vice president ne prime minister ate tumanye nti nalyo esiga eryokusatu nalyo likomeekerezeddwa okutebenkezebwa eyo erudde eyo naye nga bwenkutegeezeza tugenda kusiga lino erya legislature erya parliament nga tutunulidde ensonga ya oboolyawo ebyavudde mu kalulu ako akaleese owekitiibwa Jacob Oulanyah kwotadde n'owekitiibwa Anita Mongi nga tunulidde n'ekibiina kya National Unity Movement bano gye baggwa oba ekyabalera era ekyabaleese ne bamaliriza nga batuuse ku bifo ebyo eby'obuvunaanyizibwa bwe bityo ekyogerwa Katonda olunaku olwaleero oba ekibuuzo ekibuuzibwa kiri nti lazima ekibiina kya National Resistance Movement kinaasobola okubeera nti kisigadde wamu oluvannyuma lw'ebyetwalabye mu kalulu akubwa speaker oba nedda tujjukire bulungi ebyabadde mu nominatinga oba okuleeta ba candidates ab'ekibiina kya National Resistance Movement tebyabadde byangu twalabyewo embeera eyatandikira ddala emabega eri nga owekitiibwa Jacob Oulanyah n'owekitiibwa Rebecca Kadaga bavuddeyo balaze nti bagenda kuvuganya ku kifo kino ekyobwa speaker wa parliament omuliro gwali mungi ebbugumu lyali lingi ate oboolyawo singa si president Museveni okuvayo n'abaga nti muwache muyimirizemu katono ensonga yandibadde oboolyawo etuuse wali wenyini awookya naye nebye byagweredde nayo tewabadde wangu kyatwalidde akakiiko akasingayo oba ak'okuntiko mu bukiiko obusalawo mu kibiina kya NRM Central Executive Committee okutuula n'ekola decision oboolyawo etabadde nyangu negamba nti owekitiibwa Rebecca Kadaga oweereza ekibiina oweereza eggwanga nga speaker ebbanga lyeryo wumula lindako ate tusindikeyo owekitiibwa Jacob Oulanyah alabike nga atukwatira omumuli mu parliament
eyo ne decision oboli awo teyabadde nyangu bannayuganda abasinga actually nebena kibiina kya NRM badde basuubidde nti oboli awo yandibanga ejja kwabuluzaamu ekibiina ekya NRM olw'okubeera nti bana babiri bagundivu mu kibiina kya NRM bamemba ba Central Executive Committee ate bamaanyi oboli awo nga bwewandikiwulidde oba nga bw'okiwulira. Kati ekibuuzo ekiriwo olwaleero nga bano bamaze okusalawo nga bwe basazeewo abakulu njogera mu kibiina kya NRM SEC esazeewo nga bwesazeewo ekibiina kya NRM kinaasigala nga obooli awo kiri kinywevu nga bwe kyabadde oba nedda kuba already tulabawo enjatika ezabaddewo mu kibiina ziringa ezayongedde obooli awo okugaziwa support mu Eastern Region okusingira ddala mu Busoga Sub-Region wawulidde amaloboozi agavuddeyo abasoga bagamba nti tuli manyiivu tetuli basanyufu mwandibanga omuntu waffe temwamuyisiza bulungi mu mbeera eyo. N'owekitiibwa Rebecca Kadaga kenyini yavuddeyo n'abyogera n'agamba nti babadde banwanyisa. Ekyo no si kigambo kitini njagala we twatandikira. National Vice Chairperson ow'ekibiina ng'ali ku level eya Right Honorable Rebecca Kadaga bw'avaayo n'agamba nti omwaka mulamba actually ndoza yagadde ku kisanja kyonna kino ekyokutaano nti kisanja kyakutaano eky'emyaka 5 bannakibiina abakulembeze banne nti babadde bamulwanyisa nga bubagala mu kuba nkokola bamugobe mu kibiina. Ye yabyogeredde wekitiibwa Kadaga nga ali mu press conference gye yakuba ku Hotel Africana alyoke ave yalangirire nga bagenda okuvuganya ku card oba ku bwana nga independent. Bwabanga yavuddeyo n'agamba nti babadde banwanyisa mu kibiina kyange kya NRM. Wekitiibwa Kadaga kyakoleredde ebbanga ddene ate ne achievements oba wakituusiza tewali kubuusabuusa. Osuubira ki ku bawagizi be oba abamukiririzaamu mu Busoga Sub-Region bo obooli awo ensonga eyo bagitutenga ntono oba nedda? Kati mu kibiina ekya NRM kyo mwenyini obuwagizi bwabadde nabwo abakebe yafunye 1997 n'obuwagizi bwabadde nabwo mu kibiina banaabeera bamativu n'ekyagenze mu maaso okusalibwawo mu SEC oba nedda? President Museveni kyayogedde yagambye nti kijja kuba kiseera kya muzaŋŋanda n'okuza emitima gy'abo abanyiize naye ate lazima kinasoboka oba nedda? Kyekibuuzo kye tugenda okwanukula enkyaleero. Kirungi nti ndi n'omukulu ate mugundiivu mu kibiina kya NRM Honorable Emmanuel Lumala Dombo yakwasaganya oba yakulira ekitongole eky'ebyamawulire erudde eri ku kitebe kya National Unity Movement nandisabye nti mweyungeko ategeeze kikyalowooza ku byavudde mu kalulu k'obwa speaker. Honorable oli ku Sol TV program tugiyita Munyo ku Makya. Nsanyuse nnyo okuba nti otweyunzeeko. Ekibuuzo kyaffe kiri nti ekibiina kya NRM ebyavudde mu kalulu k'obwa speaker ne deputy speaker byaleseewa ekibiina kya NRM. Wabaddewo endowooza mu bantu abamu balowooza nti oboolyawo byandyongera okwabuluzaamu ekibiina kya National Unity Movement nga actually abavuganya NRM nga honorable zaake babadde very clear, categorically clear, ne bagamba nti ekyo kibaagala okulaba baagala kulaba nga NRM yeeyuzaamu. Tuwulire mutegese mutya ensonga eno mugiraba mutya mu NRM? Sebo webale nnyo era njagala kwebaza management ya Sol TV eyasobodde okutuwa omukisa okujjana ewaffe ku kitebe ekikulu tuwayeemu ku nsonga eziri mu ggwanga. Njagala kubebaza kubanga bulijjo bwe wabeerawo ensonga ezikwata ku NRM mutwala obuvunaanyizibwa okubitegeeza abantu oba oliawo n'okujja mu ofiisi gye tuli okukakasa ebyogerwa byebyo. Era njagala mbabuulire nti njagala tutambule kubanga ffe gye tuzze tutambula ne bye tuzze tukola tujja kwongera okubannyonnyola nga tubalaga ekyo kyennyini ekizze kibeerawo. Mwami Zaake ye okulowooza nti ajja kusinziira mu nuupu ayaluuze mu NRM yandisoose kufuba nnyo kugaata ba nuupu okutuuka ku bigendererwa ebyabwe bye baagala. Naye okwabuluza mu NRM ebibanga kye kimu ku bigendererwa byalina
njagala mubuulire nti akyalina omulimu munene nnyo kubanga NRM ng'ekibiina kirina obukulembeze obwetengeredde ate obumaze okugezesebwa okumala akabanga. Gwe weebuuze NRM esobodde etya okulembera eggwanga lino okumala emyaka 35? Waliwo omulala eyali akikoze kaakati n'alowooza nti ajja kujja buuzi kubanga ayagala kuwagira omuntu omulala, ekyo kyokka kyabuluze mu NRM. Waliwo ebintu binene nnyo NRM byezeeyitamu. Waliwo n'abagezaako okukola ekyo mwami Zaaki kyabadde ayagala ne banne naye tekitatuukirira. Naye ng'ekirungi munzikirize ntwala omukisa guno okuyozaayoza. Mwami Sipiika eyalondeddwa mwami Jacob Oulanyah n'omumyuka we mukyala Anita Among olw'ekkula lino lye baatuuseeko bangi abandyagadde okubeera basipiika, naye njagala nkubuulire nti si kyangu nti buli omu anaabeera, naye kubanga bo be balonze kino ekitiibwa kinene nnyo. Singa yalibadde muntu mulala era yalibadde akyegwanyiza, naye bo be baliwo era Katonda bawanzeeko eddusu. Ekyokubiri, njagala mbuulire abantu baffe nti mwami Jacob Oulanyah yatendekebwa bulungi nnyo ne mukyala Kadaaga ng'akyali mumyuka we, era ne kiragira ddala ennaku z'abadde afuna omukisa n'addukanya olukiiko lwa palamenti nga kiraga bulungi nnyo nti omulimu agutegeera. Kale mwami Jacob Oulanyah tagenda kuyiga buyizi kubanga omulimu agumanyi. Omulimu gwokka ogusinga obukulu gw'alina naye gwakutendeka munne gwe bamulonze naye kubanga ye mupya mu nsonga z'okuddukanya palamenti, naye newankubadde abadde mubaka ebingi abimanyi, abadde kyamaani w'obukiiko obulinga palamenti nabo, naye tekigenda kumutwalira kiseera kinene kuyiga ekikolebwa n'okuddukanya emirimu gya ofiisi ya sipiika. Njagala nkubuulire nti ekibiina bwe kibeerawo n'abantu ba Uganda bwe basalawo ne bagaa nti tugenda mu nkola y'ebibiina by'obufuzi, ebibiina by'obufuzi bibeera n'enkola yaabyo eyawukana ku mugendo gwa movement ogwaliwo. Ebibiina by'obufuzi bibeera n'obukiiko obw'omunda n'ensalawo ey'omunda ebaleetera okufumiitiriza n'okumanya nkola ki gye bandikozesezza okutuuka ku buwanguzi bwe baagala. Kaakati ffe ng'NRM kino ekyabaddewo kyabadde tekibeerangawo ku mabega. Ogaa nti abantu bavuganya ku kifo kya sipiika nga bonna bavudde mu NRM. N'emirundi egisinga mukyala Kadaaga kuwuli bwe yajja ewaffe mu NRM yavaayo nga tavuganyiziddwa. Era enkola yemu yakozesebwa yeeyo yakozesebwa ku luno kubanga mwami Jacob Oulanyah yali avuddeyo nga ayagala kwesimbawo ne bamugaa nti sooka olinde. Ne bagamba mukyala Kadaaga nti naye kenyi n'asaba nti mulwaki temunzikiriza nange nenkola ebisanja bibiri nga mwami Sekandi bwe yakola. Era ekibiina ne kikkiriza ne kimuwuliriza ne kimuwa omukisa ogwo ligamba wakoze 5 gyawedde, wakola emyaka 10 ng'omumyuka najina 10 kagiwere singa Mukama n'abakukkiriza ng'obulamu bwe buli. Era njagala kuyozaayoza mukyala Rebecca Kadaaga omulimu gwe yagukoze n'aweereza gavumenti n'aweereza NRM era n'aweereza ne palamenti ya Uganda ng'agikulira. Naye byembi nti obukulu buwoma kubanga ekiseera kyatuuka mukyala Kadaaga muli nawulira nti oba oliawo ne15 yandigiwezezza n'agaata 10 mumpadde naye embavu nkyawulira endasi ikyalimu. Naye ng'ate ne mwami Oulanyah nti bye mwansuubiza ne muŋŋamba nti emyaka 10 nga giweddeko naye nga ekiri munda kitokota. Kakati ng'NRM neewalirizibwa okutuula n'esalawo okusinziira ku ebyo bye yali esazeewo mu luyi oguwedde. Oba oliawo ensalawo eyo teyasanyusa omu ku baali bavuganya mukyala Kadaaga nasalawo n'agaa nti nze maze okumobilizinga abantu bange nja kusalawo okwesimbawo ng'omuntu.
ekitalabika bulungi naye ng'ate waliwo abaga nti ate kyabadde kirungi okubeerawo oba kuba kati abantu bategedde nti enkola y'ebibiina egenda enyikira era ebibiina bwe bisalawo naddala kibiina ng'NRM nga kirina amaanyi kye baba basazeewo kye kiba kikola. Kaakati waliwo abalina endowooza efaanana bw'etyo naye kaakati ffe tutandise kutunula mu maaso kubanga Mwami Jacob Oulanyah yatandise emirimu gye. N'ekyokubiri mukyala Anita Among olwaleero njogeddeko naye ku ssimu, eggulo nayogeddeko ne sipiika ne banga nti emirimu bagitandise n'amaanyi era nga basaba gavumenti eyongeremu sipiidi mu kuleeta abakulembeze baayo beneereeta be banaalonda nga vice president ne prime minister w'eggwanga n'abooludda oluvuganya gavumenti nabo baleeta abakulembeze baabwe leader opposition n'abanaakulira obukiiko obw'enjawulo mu njuyi zombi oluvuganya n'olwo olwa gavumenti. Kale njagala nkakasa abantu baffe ti waliwo abawagizi b'NRM abataamatidde oba baawulidde okunyolwa olw'embeera eyaliwo. Embeera eyo ebeerawo bulijjo akalulu nga kaakaggwa, oba babadde Vatican nga balonda paapa, oba babadde Kampala nga balonda akibishopu, oba babadde mu kyalo nga mulonda mukulembeze. Buli wabeera akalulu bw'obanga omuntu gwowagira tayiseemu nga wakayita akaseera katono owulira ennaku n'okunyolwa kubanga oba oli awo bwandibadde osanyuka n'abo abasanyuka. Naye oluvannyuma waawetayo akabanga abantu betegereza ne baga nti amazima geetaagisa newankubadde twabadde tuwagira ono oli naye kaafuna omukisa kubanga Katonda gwawanzeeko eddusu kubanga ffe olumu ng'abantu tegeka naye n'osisigala nga olaba ne Katonda alina ye kye yasalawo edda nga n'ensi tenabeerawo. Kaakati obanga ekya Katonda yakisalawo nga n'ensi tenabeerawo kati bino we bijja. Honorable Katonda yandibanga bwatyo bwasazeewo ate oba oliawo kyandibanga kyemubadde muteekeddwa okukola olw'okubeera nti ekibiina kyo kiteekwa kutambulira ku principles oba kiteekwa kusalawo mu kiseera oba oliawo bwe kityo. Naye nandegadde twogere ku fairness kuba y'ensonga enkulu oba oliawo mu kalulu nti akalulu kasobola okutambula nga bwe katambudde naye fairness kiba kikulu nti ne gwe bawangudde abeere ng'asigala ng'amatidde nti lazima oba oliawo bampangudde. So nandegadde Honorable bw'obanga tukyali wamu olwa omukutu okulaba nti oba oliawo gutatagenziddwamu nandegadde bw'obanga okomyewo ky'oba oyogerako fairness. Oweekitiibwa Kadaga bwe yava mu SEEK yagamba nti teyaweebwa mukisa ogw'okuwulirizibwa oba giyite fair hearing. Kyogereko Honorable Oweekitiibwa Kadaga yafuna fair hearing olwo tulowooze nti process yali fair to one party oba nedda? Neyanziza ekintu ekyo kyebimu kye mbadde njogerako. Buli wabeerawo okuvuganya omuntu nawangulwa olumu kibeera kizibu okumatiza omuntu nti okuvuganya kubadde fair. Kale ensonga eyo olumu olaba ne President wa America Mwami Trump yagenza atolotooma ng'agati ebintu tebyali birungi. Naye njagala otunuulire mukyala Kadaga bwe yali ng'afuuka sipiika yafuuka atya, kubanga singa tunaatandikira eyo kyangu okulaba nti ne SEEK yabadde fair kubanga ku mulundi guli waaliwo embiranye era SEEK n'etuula mukyala Kadaga n'ayanjula ensonga ze ne bamubuuza nti ensonga zo ziri ludda wa? N'aga nti Mwami Sekandi mwamuwa emyaka 10 n'akola emyaka 10 nga sipiika, lwaki nze nkola myaka 5 gyokka? Ekyo ne kiggwa. N'aga nti singa nange munzikiriza n'enkola emyaka 10 nga munange bwe yakola kibeera kirungi. N'amugaa nti
era kibeera kya bwenkanya kubanga n'abantu bandirowoozezza ti mwami Sekandi musajja ate gwe oli mukyala. Singa gwe tukuwa 5 bandirowoozezza nti bakusosodde kubanga oli mukyala. Era Seeke nekkiriza nemuwa emyaka 10 era n'abeera speaker emyaka 10 ng'ate yali mumyuka emyaka 10. Kakati Mwami Oulanyah naye yava mu Seeke ku mulundi ogwo oba oliawo nga tamatidde n'agamba nti lwaki tebutulese tugenda ne bakuba akalulu. Seeke n'egamba tebajja kukuba kalulu. Ofisi ya speaker nkulu nnyo. Mwami Oulanyah akkiriza bukkiriza gonda obeere mumyuka wa mukyala Kadaga. Era ekyo kikyasalibwawo nekireetebwa mu parliamenti ne mukyala Kadaga n'akisanyukira nnyo. Kati kyenyini ekyo kye bakozesa ku mulundi guli nga mukyala Kadaga afuuka speaker era kikyakozeseddwa ku mulundi guno bwe bavuganyiza ne babatuuza ne bagamba nti gwe Mwami Oulanyah yanjula ensonga zo. N'agamba nti mwaŋŋamba ku luli nti nveemu nenzikiriza. Ne munnange n'agamba nti mumpe emyaka gino 5 nange mpeze emyaka 10. Kakati babuuza mukyala Kadaga nti kakati oba bwe gutyo bwe gwali gw'ogamba otya? N'agamba nti nze nina abantu bange bampagira era njagala tugende mu kalulu. Ne bagamba nti ku mulundi guli tetwakukkiriza kugenda mu kalulu n'Oulanyah. Lwaki ku luno twandikikoze? Kakati Seeke n'esalawo okulemera ku nsonga nga bwe basalawo olwasooka. Ne basalawo ne bagamba nti kakati gwe okozeeko wuumula, Seeke ejja kufuna ekirala n'obuvunaanyizibwa obulala bwekuwa. Ate Mwami Oulanyah gwe tusazeewo okusindika erinnya lyo naawe okwatemu mu nkasi tulabe eryato bw'oliwuba. Kakati eyo ensonga yayanjulirwa olukiiko lwa caucus nayo nekkiriza. Kubanga mukyala Kadaga badde mu parliament okumala akabanga ate yali amaze okukunga abantu be. Oba oliawo n'alowooza nti wanaagenda ku Bwana Munigina alina kinene kyagenda okukola. Naye bambi tekyasobose era bakandidates NRM be yaleeta ne bawangula. Kakati kino kigenda kutuyambako okulaga nti ekibiina bwe kibanga kisazeewo abantu bateekwa okukibwa ekitiibwa n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo kubanga abantu bwe banaakakasa nti omuntu bw'oyogera amazima era n'oluvannyuma gakuwanirira. Era kyembambagamba abantu nti babeere bagumiikiriza kati ebisigalidde byakubuuza nti kakati mukyala Kadaga n'akola ki? Mukyala Kadaga n'agamba ki? Kati ezo nsonga z'abakulu. Honorable bakulu n'abakulu banga boogera kubanga toyinza na kumanya bayinza okubanga bayogedde dda nga tetumanyi bye bayogedde. Ne Seeke we neetula tetumanyi bye neeyogera. Naye ffe tulina kuba wasaala bakwajje bulungi emirimu gyabwe abo abalondeddwa. Honorable tweyanzeeke tukyalina ebibuuzo ebiwerako ne tukusaba nti osigaleko kuba tujja kuwumulamu katono mu dakiika 2 tukomewo. Twandagadde tumanye kiki ekibiina kyekizaako ku nsonga za Oweekitiibwa Rebecca Kadaga kubanga omukulembeze ku level eyo gyabaddeko babanga asobodde okubanga afulumizibwa bw'atyo. Wateekuba oba oliawo ekikolebwawo ekirala okulegitimayizinga kino babanga asazeewo okujjanga independent. Bwe mubanga temulina kye mukozeewo oba oliawo okumukangavula kijja kubanga oba oliawo kiba kifaananyi kibi oba oliawo kibaleetera ebizibu n'abalala batandika okukola bwe batyo. Twandagede tumanye muyina ntegeka kinga ekibiina mutegese kumuyita mu disciplinary committee oba okufuna engeri gyonna gye mumukangavula oba nedda. N'ebyo katubikubuuze Oweekitiibwa Honorable Emmanuel Dombo nga tuvudde mu break eno ate naawe atulaba tova ku Soul TV tukomawo.